nze amanya gani nze amuza yes mwami amuza eranga ndi survey wow so tayanti wange ya yagenda bakuru bano abajuli property consultants we wow ngayagala yokukola yokugula kaini waje bamula amuza e muko site zaabwe bayinawo na abako jasimyeko so kati nze nandi kanganze survey yawe sobole omuka kasiza kuti je bamulaga kino yasima kuweze nyingi ezaliwo so kati kwe kujja waneno nenjerula kujja kasabulungi je bamulaga yeyo nga wetambula kuchapa kati gwe mulimu gwe mvo kukola era ngumaze bulungi ndabye nga tewali buzibu bonna kuti je bamulaga nange je bandaze Kichu chyo saze ku ground kusinza kucheba kuweleza ku sketch ngo jokola okwerula. Yeye muntu munyonyoro kuwerula chechi kupanga okende kuwerula ru abantu abatachimanyi. Okwerula poloti. Kwe ku tambla poloti ngai bajiraga uchapa. Then no jola no ngela nga kuchapa wefana na ku ground nti yeyo amenja ge bakulaga wali kuchapa nti bona ro mita bwezi ti zizi ziri ku ground bagamba nti kadova kana akayinja kudda kali nga kuchapa wochita bwochiraga sketch nga bwetambula kuchapa kicho kimu ki corresponding ane chiri ku ground kubaita okwerula puti no manya nti ichapa chedi na chino ikindi chomwe chitula ekitufu kyacho kubaita okwerula puloti kakicho sanze wano ku ground kusinza ku sketch ya kuweredwa nga tonajja ku state ya fene yina mpunge so far chensanzeo kicha ukana na chibampadde baputi ezilanyo zanzo nanzi tambudde mu ko nenda ba ne map ye chifunga weli ne neighboring plots nga weziliko ezilanyo eno eno jamba dem interest so nenda banga zonna zikwatagana wa mtu wabadde obuzibo menja gabadde mu nga kwatefimo byago Bagezi chigo wakina ya anti obo muntu aliye yebweru ngaya ndiyagadde okugula poloti ngazi neze ebyapa kicha ino kusoko kokola baba kwata sete nyinyi ne baziteekamu bikiba ino kusoko okutunulira ndadala kuluda ruo ruo musave yanga go musave ya kati nza magezi genandi wadde omuntu enanga tannagula ttaka amagezi gandi sose obachi andi sose okukola kufuna mukugumu echo kutwandise surveyor Nenda bakusasula ploti yonna gye bamulaga. Kubabbi ebyapa bibeera yiyo muzi woofiisi. Kuba kati gwe client yagula. Toyinza mmanya nti ekyapa kitudde wano. Basobola kuwa ekyapa nga bakugamba nti kitudde awo. Kumbe si we kitudde. Ajituula eri wansi oboolyawo nga bo baagala kuyisaawo mulimu gwabwe. Kufuna sente. Kufuna sente ne bajja ne bakulaga wano. So nga ekyapa kye bakuwa si we kituula. Kati bw'oba osose n'ofuna surveyor. Nomba kya ndaba kusasula kasente ko. Najja nayo la bulungi nomu ekyapi kye bakuwa. Najja nayo la bulungi namanya ekyapi kyo kituula. Asubuga majja bino kituula wano. Nawe nola baba ukitufu kitufu kituula we bakulaga wewe. Ngozi wogula. Then kye kirungi ekiri kwa yule taka kusaba kusasula. Ko sa ebisingo soso sasula ettaka. Na gwe bakulaga ekyapi kye bakuwa siwe kiri. Nga siwe kitudde. Atenga gwe kiraya anti tusiba kitegirira. Kujja ko omuntu ayitekiniko nga savya yasulo kitegeza nkye kyapa kituula wali kiba kuwadde kirala so kati kirungi ekiri mu kweyole ettaka nga tunaba kugula kati nga mwabasavya mujja ku round munoonyereza n'okunoonyereza ekyapa kiri manyagaani ekyapa kiriko caveat oba tekiriiko ba mugwa mugwa kwerula bweruzi of course tunoonyereza kubanze kakati nze njanzi nze bwamba protein money block number njikola ko search naye kati nze njanzi chenkola bwemaze ku ground kati nga bwenzize wano we pick your coordinate kuno tiyo jifala mu land office nenje kwera ko search nga coordinate yo enyamba nyo okumanya block number yawo block number yawo nze nje kwata bukwa sine tola mu land office nenje bawa ne bagisa mu system yawe na pa details we good day so kwali nze cho chinyamba ko nyo okumanya details ze singo amanyi Kale mkulu tuwe anziza nyatatu ya kusaba nyotu kwa lagadene juri ex-property. Kari. Kwa dole kusaba ya client ni kati umuntu wani badaa kuwaga da kusange uwa kubongo kusinza kubiyoge domtu yani badaa kuwaga la liyeyo bweru. Soko msumene namba ya simu na wawa inza kusanga. Kumanga inzo kuwaga lukula poloti yendala na yagaro kukupila koko directi. Ojo mweruli poloti ye. Nsange wa mkono.
land office we wali office zaje misangibwa okulira ne land office so kati naye ne wankubade nsangibwa mukono naye solo kula mu bitundu byonna byonna ebiri mu Uganda wano wonna oba Mbale oba Kanungu oba Mbalala oba Oima oba Guru oba Kasese byonna ntambulayo so kati ne naye nga wensangibwa mukono kati bawe namba y'essimu kubanga wayinza okuba wakwagala oba we Facebook page gy'okozesa bayinza okwagala okufollowinga nga bakilayant ba Julie X ne baagala bakufollowinga nga tebanagula ttaka tumanya kubanga abantu banoonya abasaveya abatuufu nga ggwe ndowooza kirungi naye ndowooza kandi waba wafunye namba yange eyayisobola okugoberera kati namba yange eri 0754 7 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
emu biri satu inya wasigadde ko poloti sinya eno baji tutte yevudde katali bagenda gisasula so kye kine kifunga bwe muze mukira bate muina chi chimutamanyiwo wano so tweyanziza nyo tweyanzige mwe bali kuagira juri expert consultants mwe bali kutwagala fitwaga twabagamba tujja kubasomesa bintu byana tujja tubasomesa oyino kutambula no kumanyabo bona aguleta ko ino kumanyita ke tufu livawa bali kolabati so tweyanziza nyo mwamyamuza tweyanzige we bali nyosebo we bali leddala.